Ensonga z'ekibiina ekipya ekya Dr. Kizza Besigye aba National Unity Platform nga bakulemberwa Bobi Wine Kyagulanyi baganye okukijoininga baganidde ddala. Gwe yonna gy'osinziira okubanga awekomidde ku mukutu omukutu ogukuwa amawulire gonna agaba geetooloola eggwanga lya Uganda tugamba bugambi subscribinga onyige n'akadde osobole okubanga update zonna ozifuna bulungi nnyo. Yes, olunaku olwaleero amawulire genkuleetedde ge ga National Unity Platform oba gayite amawulire agava mu nkambi ya Bobi Wine. Olw'ensonga nti wabaddewo ebigenda maaso mu ggwanga era nga bino abantu abamu badde bagamba nti mukulu Bobi Wine okuva lwe yayogera kasimu ne Besigye kigambibwa okuba nti naye agenda kwegatta ku kibiina kya Besigye kya The Front. Naye ate Secretary General amanyiddwa nga Lewis Lubongoya kyaddaaki yavuddeyo nabanga atangaza ku nsonga eno nagamba nti fenna tukimanyi nti fenna tulina ekiruubirirwa kye kimu kujjakaani kujjako dictator era nga fenna tuli mu direction yemu nagamba nti ye talaba obuzibu bwonna olw'ensonga nti ye bonga bo aba National Unity Platform tebakikiriziganya joininga nakyo olw'ensonga nti fenna tujjukira Bobi Wine NUP yaina ekibiina kyayo ekya People Power ate Besigye n'abeera n'ekikye ate n'omukulu n'abakulu aba FDC ne babeera n'ekyabwe so tebavaayo ne babateekako pressure nti mumanyi mwana mujoininge NUP nedda tebakikola wabula bagamba nti engeri gye kiri nti fenna tutunulidde kozi yemu kujjako dictator leka twewagire twesupportinge twezeemu amaanyi naye nga buli omu asigadde mu ki muzoni ye. So, checho ne Rubongo ya cheyavuddeyo na akakasa na bagamba nti abakulu baina people's government yaliwo ne people power yaliwo. So, ebina byaliwo bingi nenga byonna bitunulira kozi yemu kujjako Museveni. So, navayo na agamba nti so ye talabawo lwaki ate saawa zino ekibiina kya Besigye kibayita babegatteko na agamba nti ekyo kyo bo tebasobola kikola kubanga ekikulu kiri nti baba supportinga naye ate tebasobola kwegatta ku kibiina kyabwe naye nga ekituufu kyo kiri nti yadde bonna bali kukozi ki kukozi yemu. So mu mbeera eyo n'omukulu amanyiddwa nga ono deputy party spokesperson amanyiddwa nga Alex Waiswa mu fumbiro yavuddeyo nagamba nti we may not join but we definitely have to support all efforts of removing a dictator. Boba inzo obutegattayo aba National Unity Platform na ye buli kisoboka kyonna okujjako Museveni bajja kisupportinga era nga kigambibwa okuba nti okuva omukulu Besigye we yalaunchinga ekibiina kye kino kigambibwa okuba nti bo n'enkambi ya National Unity Platform tebakwatagana mu mbeera eyo naye ate bwe bityo bino bba olw'ensonga nti Besigye waba akulira kiri ekibiina kiraga nti yayagala omufrontinga abeere ki abeere president of which waliwo kye bayita people power waliwo abantu bonga bo kye baabakola ki baagala. Anyways, ku PROJOURN media updates tuba tuzikutuusaako likinga commentinga mwatwera osubscribinge.